kosebwa ennyo bukyanga kirwadde kirumima magwe kitayiza nseeno wano mu Uganda oyinza okugamba nti bannanyini masomero abasomesa wamu n'abayizi eggwanga terinabeerako nankola yonna nambulukufu gye bateereddewo eyinza okubabbulula mu ddubi lya COVID-19 lye yabasuulamu. Tugenda kubeera ne klasi y'abantu abaasoma ne gap y'abataasoma ate yeeyongere. Ekiseera kitiise gavumenti etunuulire ensonga y'okusoma kubanga COVID tagenda kutuvaamu. Minisita w'ebyenjigiriza ng'ayita mu minisitule ya finance baasaba obuwumbi 336 bagule radio stations emiliyoni 10, radio sets emiliyoni 10, bagule ne TV sets za sora. Tujukira bulungi ensonga yaletebwa yo yakomawa. Waliwo enkola ey'obannakyewa era ng'eno yatandikibwa amasomero ga sekinnoomu ey'okusomeranga ku mutimbagano. Wabula yo gavumenti ya Uganda mu kugezaako okutetenkanyiza abayizi etaddewo enkola ey'okusomera ku ziradiyo ne ku telefayina era ng'eno yasalawo etekebwe mu nkola olunaku lwa leero. Omwana wa P1 tasobola kusomera ku radio nga talina ticha amuliko ne ku radio tasobola kusoma kubanga n'okuwanika batakumanyi. Abaana ku radio baagala kuwulira Kingi Saha. Ani agenda okubeera Nampala w'abaana? Abazadde balina okulima. TV ogamba bagenda kusoma saawa meka era omuzadde alina okuyamba ku mwana ku kyatategedde agenda kubeerawo. Ekirala omwana w'asomera ku TV agenda kubuuza ani? Eno enteekateeka eyakoleddwa minisitule y'ebyenjigiriza sinnambulukufu era teyina weyambira mwana munnayuganda naddala abantu baffe abayita mu mbeera ey'obuyinike embeera eyitobana ssente. Kati ebyo ebyokusoomoozwa bingi ebyetaaga okuaddressinga n'abaana abatawulira basobole okuwulira okusoma okwo n'abaana abatalaba basobole okumanya okusoma okwo n'abasoma empola basobole okubanga bagoberera. Ababaka ba Paalamenti bano basabye ebitongole ekyebyenjigiriza mu Uganda wamu n'ekyebyobulamu bikwatagane munnayuganda naddala emigigi egikyasoma bwe ginaaganyulwamu. Ekirina okukolebwa kwe kulaba nti abasomesa n'abaana bagemebwa bunnambiro baddeyo bakakalabye emirimu gyabwe. Gavumenti yandibadde eteeka badde ne kuba mukulu b'amasomero n'amasomero okusobola okuobservinga SOPs mu masomero gaabwe ng'essomero eriganya okomplayinga ng'eryo lye bagalawo. Ensonsowa z'amasomero kubanga generation z'abaana baffe zifa emyaka ebiri abaana nga bali waka kati abasiniyeyo esooka basanzeemu bannaabwe abaana bali waka abaana bakulidde waka tuyina okutandika okulowooza kubanga COVID yunu tagenda kugwawo kati. Steven Chwanuka, BBS, wano ku Paalamenti.